Okay, tuli ku lifestyle ku 0750198 Mulshid Segawa, ye namba esimu kwoyita n'obanga oliziganya naffe webale nnyo go in Ava no Yamam na Uganda. Nyongera okwebaza in a special way, we thank our friends from Jasper worship team for supporting us, for helping the vulnerables. Thank you so much. May God bless your work. So obulire bwali bwe buti nga buli incomplete ne mulwanga mutudukiride ne muyamba Jajja nabanga agenda kusula waguru kigenda fuka kitanda kyennyini nebigenderako katuleta ate ebyokulya bye mwatuweereza okuli emmere gye tugenda okwongera ku mmere gye twasooka okuleeta saako ne bed cover Jajja gyagenda okwebika mwebali nnyo mwebali ddala bannange but bannaffe aba Jasper worship team okuva Canada Ottawa mutulabira be Canada bonna n'abalamba kwiriza bambe bana Uganda. Jajja nkwaniriza bannange obulamu bugamba ki Jajja? Bannange nga nsanyuse nnyo okubalaba. Oli bulungi? Ndi bulungi basebo. Gye baliko? Bannaye mukulike ekkubo. Bannange mwebale. Obulamu bulitya? Bulungi nnyo. Bannange mukulike ne mwagenda. Ndi bulungi bwe nanywa kacayi. Amaanyi ne gaddamu era nyinza n'okukuba ekikonde. Ondaba? Ondaba? Ndi bulungi nnyo. Ndi bulungi nnyo. Nsanyuse nnyo okusanga nate. Nga ndi mulamu. Nakusuubiza. Esebo. Bannayuganda bannaffe abo benagamba abawala baabo ne batabani bo. Esebo. Bangamba Jajja ddayo mulabi. Esebo. Era ojja kuba wabuuzaako maasanga tusemberedde wali. Kale sebo mwebale kujja mwebalire ddala nga neeyanziza nnyo basebo mwebale mukulike n'olugendo bannange nga nsanyuse nkugweko mu kafuba nga nsanyuse nnyo okubalaba munnange era ngawulira nga nsanyuse nnyo okubalaba ndi bulungi mwebale kunjijanja mwanjijanja ba yongera mwamanyi tondaba ndi bulungi ddala tero bagamba nti ekitono kyotodde kikyusa obulamu bw'omuntu ono abantu bano ba tebeetaaga kingi obulamu bwabwekukyuka ekitono kyoba otodde gwe kyolabanga ekifisseewo kikyusa obulamu bw'omuntu bulamba Jajja obulamu bwe bwakyuka lwakantu akatonako nti omunyongero bebaza mwenna balinkiza up naffe nemba nga mutola obuyambi ne tubutuusa ku bantu baffe mwebale nnyo mwebale ddala olwali nyongero okwebaza bannaffe ba Jasper worship team muri Ottawa Canada yes mwebale nnyo omulimu gwe mukoze Jajja abazukulu bo ne bawalabo ne batabani bo bangambye mulongo jangu ogenda olabe Jajja omutwalire ku bintu bangambye tebagalodde mu kusula wansi bannange kyekino ekitanda kyolabako wano bannange nga neeyanziza jangu bannange nga neeyanziza nnyo bannange ndabira nga nsanyuse nnyo bannange nga neeyanziza bannange nga bankoledde bannange nga neeyanziza mbadde nno n'olubirizi luvunze okusula wansi bannange nga neeyanziza nnyo Jajja wangi so wano wosula wensula ssebo nga bwe mbiraba bitibitibitibiri byona byona eri ensebo kati ndaba walo n'amazzi wanyukuka amazzi oluusi bwe njija nga nkooye naabirawo ate era nga bwe mbabuulidde nti okugulu kunnuma mbeeraawo ne nnaabirako awo kati kino kiki no yepiro yepiro eyo nene nteekamu ebisanja oluusi kyoka okwateko wano kutono nze no Jajja yepiro kino esebo kuno kw'otuuza bw'oti n'ozizikako omutwe esebo mbeera nga sinu wano Jajja wasula bannange mbasabayo omufaliso ogwo gwo mbeegayiridde beebalire ddala oba neebaliza nnyo naawe nkwebaziza nnyo bannange nga nsanyuse
ngansanyu senyo banange obambukemu banange mbukemu ngasisobola ye banange ngane yanziza neyanze ge banange namwe mwebale kujja banange mwebale kwetika ngane yanziza nyo banange bakandage nkalabo bulungi bwako banange eka nkwateko nakakwateko banange ngane yanziza banange teri kusula wansi banange ngane yanziza nyo banange ngasimye banange ngane yanziza mune mukama abalese banange mwebale ne mukama abakumi banange mwebale ne yanziza nyo ne yanzi okay ajaja ekitana kyo kifunye kakati bantu baffe jaja waliwe bire bino genda kukitana kiba kikalo olokuba nti tebajja gye limunda bafunda tuyinza obutajjayo kifaananyi kirungi nga bwe kyandibadde. Jajja obunyogovu bannaye bumazeeko pulaani ebisenge tekuli kiriko yadde ogezo nongamba babika gomesi yeeriwa soko jindage jajja. Egomese. Soko, jaja soko veyo. Dasaidi yeri webati, yeri. Eno. Eno sebo. Yegomese je webika. Esebo. Ezo sozi di mekazi webika. Kakati webutu ukechiro. Ne yambula runo. Ne ngata kuruno. Nofune bugumu. Nefune bugumu. Jajja. Byakwebika. Eyo bed cover. Esebo. Ne piro. Esebo. Ojja kukigatta ku buliri. Esebo. Mpeereme kuddamu kufuwa. Kale esebo. Bebo bazzukulu bo. Esebo. Bebagambye obeere bulungi. Nga neeyanziza neeyanze. Kale ebirala ebisigaddeyo. Kale esebo. Jajja ngenwe soka kwebaza mwena abatu yamba mwebale bintu jajja bitwamwetaka ebyasoka mwalimu emmere ku mmere yasoka kutugasa ebyalo okuli omuchere buto bijanjalo n'ebyensula jajja twamusanga asula wansi ebyo binana abanayuganda mukoze bulungi nembikolako jajja abanayuganda bagambye osololekera okusula wansi yesebo ebyokulya bifune yesebo ogire ngu otambulizaawo pulampola neyanziza nnyo sebo neyanze ege oba nebaliza nnyo munnange bebale nnyo bebalira eddala n'akaluulu wuluululu bannange ndabirawa bannange bebale nnyo abazzukulu bange bebalira eddala nammwe mwebale kutambula mwebale kubatuusaako kirowoozo ekyo bannange neeyanziza neeyanze ege nsanyuse nnyo nsanyuse nnyo then ekirala nga bwe kiri ebyensula kikulu nnyo jajja bannayuganda bano bangambye tumaleyo lenti kwe bakubanja yenna tusasule n'emyezi emirala mu maaso osobola okusigala nga webaka njagala tufune ku munanyi landlord wo ajje mumubitireko jajja landlord twasembewo okumanya wano ng'akubanja waali taliiwo sebo yagenze mu nnimiro teyategedde nti mujja kujja n'agenda mu nnimiro ali mu nnimiro ate waali mira ziri mayiro nga ttaano okuva wano waba wawanvu wawanvu abategera mayiro ttaano okuba nkuva Kampala paka Kawempe kakati jajja abannayuganda bano baŋŋambye ofune ku karenti landlord wanaabazze
Omusasula akasente ako? Bannange nga neeyanziza neeyanzeege. Beebale okunsasulira. Badde bagenda kungoba. Agooye okugumiikiriza. Bannange banneebaliza nnyo. Banneebaliza nnyo bannange. Kale, mbadde nkyabagamba ebyensula, ono omukyala gwe tunaana no era ndiro oti. Kwaniriza maama. Kale ssebo, ayinzanyiza obbalaba ssebo. Abantu bajjukiza amannya go? Amannya gange ze n'antume hali. Obaka kasenti gwe landi road wawa. Nze landi road wawa no. Gwe obudamiza jajja. Nze mbe obudamiza jajja. Kakati ogwasooka bane Uganda obatu obuyambi okujjano. Naye tetwa kusangawo. Nali ngenze mu nnimiro. Obaka obwatuuka. Bwatuuka ssebo neyanziza neyanzeege. Wasigala obanjayo emyezi katemeka. Nasigala manjayo emyezi etaano. Emyezi etaano. Ssebo. Okay, tewali kizibu. Ssebo. Kakati ku myezi egitanjo olasigala obanjayo. Ssebo. Bane Uganda bangambi tujisasule jonna. Nesevu neyanza neyanzi. Seni, nemyezi mela maso. Jiti agenda paka ngamu kuminogumu. Nesevu, jemyezi mekeji. Okuvu olwa alero kutuka ogwe kuminogumu. Nesevu. Guno omwaka. Nesevu. Ye. Neyanzi zanyo, tweyanzi za tweyanzi. Mwebali nyo, mwebali redala. Tweyanzi za nyo, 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 nyo. Mwebali nyo, mwebali redala. Nesevu. Paka mwezi gwe kuminogumu. Nesevu. Nga wana ya kusasula da. Esebo. Neyanziza neyanzige. Mwewa linyumu eba linyumu eba linyumu. Kula kumbasa ako. Waka sebi dimu. Neyanziza neyanzige. Sebo. Ye. Neyanziza banange neyanzige. Neyanzige banango kusasulira. Banange neyanzige nyo. Zosendezo? Neyanziza neyanzige. Zijia kutu. Zijja kutwaliriza jajja zimutwalirize tolampo Neyanziza banne neyanzige mwebali nnyo mwebalire ddala mwebali nnyo tusiimye nnyo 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 mulekeranga banange nga neyanziza neyanziza nange munyambye mwebali nnyo mwebalire ddala so bebo jajja yono jajja abantu baffe webali ngoli mirembe nga botambula mpola mpola obulamu bubeereberewo esebo Neyanziza neyanzege bannayugano bannebaliza nnyo nammwe bannange mwebalire ddala tweyanziza nnyo bannange esanyu libula okunjuza nga neyanziza mwebale muwonya mpewo bannange byonna mwebalire ddala tubasabira mukumagana nga mbadde mukumagana era tujja kumagana mwebale kumubudamya akasera kumbudamiza era kyamubuda omulimu era mukimukume ajumula embeera gyali mwaliyeka kati bannayuganda ebyo byokusula okulya sofa bitambuddeko bachampioni bango baliyo champion omu bababiri jajja ono abenga maybe afunangayo ku matananywangako manye mulimu gw'omusolo gw'emirya munafunangayo ku matananywangako imintene esolo kubanga erinnya bakadde bano emyaka gyabwe gino abayitaga okulya obulungi okusinga kaawo so eva yasobola okumugulirangayo ekikopo ky'amata negamubeerangamu mpola mpola tujja kwa tweyanziza nnyo jajja mubere bulungi. Jajja zokosa abantu basabire yesale mu. Basabire ne totso tuka tulira wo nyinyi mino basabire omukisa abantu bafabo. Bongera okufuna akasente. Bannange nsabira bazukulu bange abampereza ebirungi. Ai Allah Maulana. Ai Allah ya Kalim. Ai Allah subhanallah. Ai Allah mulezi webyengera abongera emikisa. Abalungamye mu kkubo eddungi beebale nnyo beebalire ddala mu linnya lya subuhana wa taala tewali kyesinzibwa kirala kyonna okugyako ye Allah n'omubaka nabiyana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ebyengera n'emirembe ebeere ku nju ya nabiyana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin Allah abongere ebyengera abongere emirembe abakuume basobole okuyita mu kolono Simanyi bamuita kolono. Basobola okuyita mu kolono. Era bebale kunjijukira. Mwebale nnyo bannange. Mwebale nnyo. Amina jajja. Allah abaddizeewo. Abasasule musera. Amina. Jajja bagambye abasabidde essaala muyite mu kolono ono.
amuse kolono eneva mutegedde bulungi kolono kye kikulu abasabide sale ya manyi ubere bulungi mwera.